Hey, good morning. Man, over there, we can't deny your mom. This is no Ziri Mecca. Ziri 10 Fahrenheit. That might be negative 5 centigrades. Negative 5 centigrades. I'm not sure, but I think so. Because the air is contracting. That ye motor can amba no kongera mu pressure. Kiko cold deca kaba. Now, Konye wo abantu baba deva mbangamba. Tina yugwe msajja gwe. What is your reasoning behind okuwagira? I mean, okuzamu Judith Babiri amanyi. And I'm like, really? Nene chivumbula nti omuko mekwano jange yabadde ayogera nange. Nene chivumbula nti bambi abantu bangi Judith Babiri tebamumanyi. Kwanga bobo yangala okutegeera Judith Babiri. Oba olina okuddayo emabega like 17 years ago. Abasinga bategedde Judith Babiri a few years ago, you know, and afuse MP. Judith Babiri. Naye 17, about 17 years ago, Judith Babiri yafulumya oluyimba Yesu Beera Nange. Kati okuja wangu mazo kudayo na uliriza oluyimba olwo. Tosobola kutegeera Judith Babiri owaleero. Eyo point njimaze. E point eyokubiri atenga esoka ngenda kujikoma, ngenda kukoma huko esoka. Judith Babiri yakola point nkulu ennyonyo mu luyimba lwe yagamba yadde ebintu by'ensi bisikiriza Beera Nange. Kakati eriyo abantu ng'ebintu by'ensi bibasikiriza. Tulina kandidate example singa obunene mu Uganda ye Museveni. Museveni yatugamba mbu agenze mu nsiko kulwanirira kujjawo kubba bululu. Irambu ekyamutwala mu nsiko. Bana ababa obululu. Bwe yatuuka ku bufuzi, ebintu by'ensi ne bitandika omusikiriza. Ekyali ekisanja ekimu, mu nnyongero ekisanja ekyokubiri. Eyali multi-party system, kati njagala NRM yokka. Term limits, muzijjeewo, ebintu by'ensi bimusikiriza. Age limit, mujijeo, ebintu by'ensi bimusikiriza. Yadde ebintu by'ensi bisikiriza Beera Nange. Akati abamu bagenda ne beewunyira, ate kati ogenda n'okola points ez'amagezi, ate era mukulatta. Nze bannange munsaasire, twali tusoma ebintu bino nga mutusekera naye ndowooza mwali batuufu. Twasomanga MDD Music Dance and Drama, mwe ne mutugamba mbu ebyo musiru ddala ddala. Nze nange ndyokke n'okumpita omusiru ddala ddala kasita mbeeranga ebintu byange nabisoma ne mbitegeera lwate gwe ekivumo kinamenya gumba nze nzikiriza gwe mpita ennyalwa lweyagala naye nkoleraayo ekintu kimu lesoni njeyo okusomesa njagala ogitegeere yadde ebintu by'ensi bisikiriza Beera Nange ye lesoni yaffe ey'olwaleero onakulwaleero omusajja mukulu alemedde ku ntebe yadde ebintu by'ensi bisikiriza Beera Nange ngena nembera mu motoka yange eno nensikiriza naye kali n'okuvaamu ngende nkole yadde ebintu by'ensi bisikiriza Beera Nange sole esaawa etuuka n'okola full circle gwe eyajja nga tolina kantu mu nsi okola full circle ne bakuteekayo 6 feet under ng'ebintu byonna byona yebadde bisikiriza mane yane mye zero kakati nnommwe nawuliddeyo n'abagamba omukulu yasooka okwogera mbu kota pini eyingira na nyondo efuluma na nyondo olya argument sezo kakati nempulira be n'abagamba muhozi nyamala kubuulira ssebo abaganda bagamba omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi malagala ebisigadde byejjulizeewo kati nzizeeyo ewa Judith Babiri sogera okuba oluyimba lwa Judith Babiri era maaso
Come on. You just want to be off some messages, sir. You just want to be Mukama Kongere Chisanja, or some message. That's what you're doing. Mubulamba, you just want to be your sorrow, Jimala. Kakati uli ajuri sababili soko mutegere Buli chefunya museno Kubanga andi nawe Yajuri sababili Nga sikuli na mukama Mboyana abadde akola ki Mboyana Buli chembale change Kachije mu ba MP Rwa kubanga aline Yesu Ye yali juri sababili owori bereberye Mama byogere yari nga nabbi nga manyenge amalina byatero kumanyenge okubera afana na magumba mu kiwombo afana nacho rwalero mure suri mure mirembe nenge yari mugezi na saba ngo bude buchari asabye come on Donde kanga wo kana yakare kwa mama kasta sili mtetere ya Museveni banda ama tabana kai zoku kubira mtetere ya Museveni no fenda kana na wese no mukisanya the states Yesu bera nange Yesu donde kanga wo Nadabanga manji Museveni nga tulabize nnaku Napa abali ano tukanibwa okutya ebisiikirize ya Museveni akatwe yagaleko Ekimbu bya Museno Ndidaye kajuisi babiri yakomyewo gye yatandikira Yakitegedde Kakati nebyo byayimba That is prodigal son. Geno bikure geno gena mu Google ononye prodigal son parable. Ya imbako kakati. In this case, Judas Rabiria became a prodigal daughter. Tende za katona wa mama. Amatabanga manji, embuya ganga nyinji. Jensaba munse no bera nange. Asaba Nida koko wana asabe sale Lige singo kwa gara ya Demindu yensi visikiriza vera na ange Oja kuja besi nga na yesu saba Kati wano besi eri mkuchakara Na yesu sabe sawe gana kutuka Besi yojo uli leta adiko kusaba Nze chena singo kwa gana mnibara judi seba vilye Besi sabe etia Besi jitana yone yesu saba Oja ji uli na Wala transition Bridge, bajita bridge Bela nange ye bridge ye. Besebo muhozi. Njagala okubulira omukisa gwa embwa teguyisa mbuzi maragala. Mukisa gwa embwa teguyisa mbuzi maragala. Ha. So njagala okimanye. Bela nange. Bela nange. Bela nange. Tonde kanyo. Akuyingira ko yujudisi babi. Oh yeah, best. The wind of the sea is killing Zabera Nange. Oh yeah, best. Where you get it? Damu. Who you get the best? Oh yeah, best. Best, Saba. Ebintu byensi ebikusikiriza se bw'ogenda kukola fuusaako oddeyo nga bwe wazaalibwa naye bw'onoddayo ani abadde naawe ani abadde naawe ekyo kye kigenda okukola enjawulo kaneeyimbireko bannange ate njagala nindya lunaku lwe naggwamu mukka ntandika okuyimba Yemba bulungi nyo. Uh-huh.
era Judith wayimba oluyimba era oyose n'okomawo sitani abadde agenda okukuba emiggo mugeye nyaggwe etandikisewo gyandikuta omuliro bano baleke bakota pini eyingira na nyondo efuluma na nyondo bajudde bizibu myerere gyegibiwogeza ebintu ebifaanana bwebityo ebalinga seggwanga olulaba omugaati evaabira muvaabire tejjukira kugabira ku bwana mama w'omwana yamenyamenya omugaati mama w'omwana mama nkoko yamenyera obwana omugaati naye seggwanga awoza kimuma I'm not your servant tukulinze ogenda kukola full circle ojja Davida kujudisi babirie. Were you invited to Ibanda? No. Had you been invited, would you participate? No. Why not? Why should I? if the regime was running the affairs of the country, was managing politics in a civilized way, yes, would respect such invitations. But if you put your boot on the necks of people, on the opposition, on why would people respect that kind of invitation? What does 34 mean to you as someone who participated in the struggle? If General Seven had wanted to leave a legacy, he would have managed his retirement a while back, either 2001 or 2006. It was not yet too late. If he had wanted to leave a legacy for himself as an individual, but also to leave an organization that would live long after him, in this case, the movement, you know, decade after decade, he would have managed it. At this point in time, my belief is that the moment he gets out of power, one, I don't think he's going to leave a positive legacy. Two, I think the organization which he heads is going to disintegrate. Because it's been built around himself as an individual.